agulumizibwe nnyo liiso ddene Dunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu akati omuzzukulu abuuzizza ekibuuzo ekyo waggulu nja kukwanukula bwe nti omuzimu gwe gunnannyini lubaale naye ate si gwe gwamukola era si gwe gwamuleeta. Omuzimu tayito ekola ennambiko y'ekyo ekyaliwo oba omuzimu ogwo nga omuzimu oyo akyali muntu bye yakolanga oba bye yayitamu okuweereza abo ab'obuyinza. Omuzimu guyamba ggwe aliwo kati okutuukiriza ebyo nga bwe byatambulanga era bw'oba tolabye muzimu ogwo tolina by'oyinza kukola kubanga lubaale taba wuwo. Lubaale abeerako gwe yakkiririzaamu mu kusooka nti ono ye yatusamiranga, lubaale kwalookingira era lubaale takuwa nnambiko zimalayo, bw'aba akuwadde akuwako katono, ebisigadde obuyinza aba yabukwasa muzimu. Lubaale obuyinza bwe bulala oba emisambwa n'amayembe gavumenti yaabyo ndala, gavumenti nsukkulumu, emizimu baali bantu. Okitegedde? Omwaliro gw'emisambwa mulala nga bw'onoga nti kano kakiiko keero si ate oli minisita. Ekitiibwa minisita ky'ayina Owero si ky'ayina. Akati ffe abantu ekitiibwa kye tuyina ate eby'emisambwa birala, kitiibwa kisukkulumu. Akati bw'ofa ng'obadde oweereza bulungi lubaale n'ofuuka omuzimu, omuzimu baba baali bantu. Omuzimu kye gulina eri ffe oba kye tuyambibwa gwe muzimu gunnannyini nsonga ezo nti gwe gwakongojjanga lubaale. Kyova olaba nga bajjajjaffe bwe bafa oba abantu baffe bwe bafa okukola tekukoma ku nsi, basigala bakunyizibwa gye balaze. Lwaki temwakola nsonga zaffe? Omuzimu bwe guba nga gwakola bulungi ensonga ate eri gusigala gubanjibwa nga gusindikibwa okujja ku bano abaasigala okubalaga ekyokkola. Obuyinza bwagwo awo we buli. Akati waliwo omuzimu omukadde ogwa ssooka abantu gwe baloota nga guliko n'ebyoya. Ate ne wajja abaawo emizimu egizze gyegoberera, kugeza oyinza okuba ne jajjaawo emabega emyaka 10 nga yali asamira najja n'akuwa ennambiko. Oyo nno aba yakola bulungi kubanga kiba tekyetaagisa guli ogwa ssooka okujja. Ate ne wabeerawo omuzimu ogujja ne gukugamba nti emyaka 3 nze nannyini lubaale. Kiki ekireeta omuzimu ogw'emyaka 3 emabega? Nti abazze baddawo bazze bageegeenya nsonga, okugeza nti guyinza okujja ne gukulambikira nti eyaddawo amayembe yagakolamu kifaalu, oyo n'avaawo. Eyaddawo lubaale yamusuula, eyaddawo yasamirako n'alokoka, eyaddawo yataataaganya ebintu ne bimulema, eyaddako lubaale bwe yamukola naye yamufuula volongoto. Bwe bityo paka ku ggwe. Kitegeeza awo wonna tolinawo omuzimu guyinza kukulambulula. Naawe wennyini bw'okola obulungi ensonga aliwo kati ku mulembe guno osobola okudda ng'omuzimu gunnannyini nsonga. Ekireeta guli nti gino gizze giddawo tewali muzimu gwe walaba gusobola kujja kulambulula bintu. Mwawule emizimu ginnannyini nsonga nti n'omuzimu ogw'emyaka 2 emabega gusobola okujja ne gufuuka gunnannyini nsonga olw'okubanga gwatuukiriza nga obuyinza n'obwesige babigukwasa nti
bwe yali akyali mulamu yatuukiriza bulungi ebintu era asobola okulambululira abaliwo abalamu. Ekireeta guli ogwa ssooka ogw'emyaka omutwalo emabega oba 50,000 buba buzibu bwereere era lubaale oyo abeera muzibu wa kuggusa. Kubanga olina okuwoza ebyasa n'ebyasa ebizze bibeerawo nga biremererwa ensonga. Be bantu b'osanga nga musiiwuufu n'akugamba lubaale mukoledde emyaka 12. Emyaka 12 buli mwaka oguyitamu mu kubonaabona ng'owoza emisango gy'abo abaagaana okukola. Emizimu gy'ekika kyo gibeerayo eyo nga misibe mu makomera. Sengaawo bakitaawo singa bafa nga babadde balina okutuukiriza ensonga nga tebaazituukiriza, batuukira mu makomera. Emizimu mingi giri mu makomera. Omuzimu nga gukeera kibooko ku makya kyankya ne bagukuba kibooko nga ekyo kya misana. Ekawungezi ne bagukuba kibooko nga kisala budde ate ne gufuna n'ekyeggulo. Omuzimu nga gulaajana ne gugaba ne temunzita byannema naye ninayo olubuto, ninayo omwana wa mwannyinaze omuto anaasobola nti ajja kusobola oba si ekyo. Ne gugamba nti banne temunzita, nina gwendese ng'ali lubuto. Era bwe gumala okuwaayo lubaale ng'akulamba. Lubaale kyakola ng'akulamba ng'okyali mu lubuto. Giri emizimu gye gituwaayo. Naddala omuzimu ogutaakola buli lwe bagukuba kibooko, temutta banne, temunzita, ndeseeyo omwana wa mwannyinaze gundi. Oba ndese mwannyinaze alina omukyala ali lubuto. Ebiseera ebisinga lubaale atulambira mu mbuto n'atuteekako ebbala. Kwolabira nti lubaale ono wa buzibu nti emyaka gitutte mingi nga bajjajjammwe tebasamira. Olumala okukulamba mu lubuto, oyo alina olubuto oba mukyala mwamuwasa ng'alina olubuto mu nju. Lubuto kutandika kumutawaanya. Lwagenze mu nseke, lubuto baaluwanika, lubuto baalumusibirako n'atambula ku basawo ng'atambulira olubuto paka lwaluzaala. Naye nga buli musawo alukolako omukolo, baalusiba, eyo n'avaayo. N'agenda ewalala baaluwanika, eyo n'avaayo. N'agenda ewalala lugenze mu nseke, eyo n'avaayo. N'agenda ewalala nti ate olubuto lwekiise, eyo n'avaayo. N'agendako emulago mukebera nti ate omwana endira zimusibye mu bulago, eyo n'avaayo. Ne bamulagirirako ew'omusawo omulala, n'agenda ne basumulula endira mu bulago paka lwazaala omwana oyo, ng'omanya nti oyo omwana si mwangu. Abasinga balina embuto nga zibatawaanya naye ne batasobola kumanya nti kye balina munda si kyangu. Ng'onoozaala omwana aliko emisambo oba omwana omulubaale oba omwana aliko ennyota ya lubaale, olabira ku lubuto luzaala okuva lw'olufuna n'okutuuka w'oluzaalira. Emizimu gibeera eri nga giraajana ne gironda abamu ku balamu abaliwo. Oba oli awo ng'ofunyisa mukazi w'olubuto, omwana ne bamukolera maaka mu lubuto ne bamusaako ebbala. Ogenda okuzaala omwana ng'alina ebbala ku kisambi. Akati njagala okukutegeeza gwe abuuzizza ekibuuzo nti omwana oyo olutuuka ku nsi bw'ati era ng'atandikirawo okutonda endwadde. Omwana akulira mu ddagala, kumujjanjaba, kukola kino, amaguka, aluddewo okwavula, aluddewo okutuula, aluddewo okutambula, buli kadde kumukuuba ddagala. Mulimu n'abazaalibwa nga ekitundu ekimu kirema. Ng'omwana oyo mulonde, omwana akulira ku misango, akula abonaabona, akula awoza. Era kino ekintu abalubaale mwenna mwandibadde mubeera bagumu bw'omanya nti oliko ennyota ya lubaale. Omulubaale alinga bw'olaba Yesu bwe yabonaabona. Buli muntu alibeera kabaka abonaabona, akulira ku biyigganyizo. Buli muntu aliba kabaka
kubanga buli obeera ssenkulu gw'oba kabaka mu kika kyammwe, kubanga ekika kyonna kiba kitunuulidde ggwe ng'empagi yaakyo. Bakula babonaabona, ebiyigganyizo, toyagalibwa, amabanja gafuuka amabanja, empalana, enge, olutwe, obutakola, obutafuna, ebisiraani bifuuka ebisiraani. Bw'okolawo ebintu byo babba bibyo. Bwe wabairawo kigudde ku kyalo gwe bawaayiriza, otambudde mu kkubo eri abantu be bakwata, n'otambula ne banno bo ne bayita ku basirikale gwe ne bakukwata. Buli kibi kyonna kituuka ku ggwe. Bw'ogenda okula otandika okwenoonya. Lwaki buli kimu kituuka ku nze? Lwaki nze nfiirizibwa? Genda okutuuka ku musawo nga bakugamba nti oliko olubaale. Oyo olubaale yakubonyaabonya. Omusawo ng'akukolera ebintu bya lubaale, ng'afuna engeri gy'akulambika. Ate si buli muzzukulu agenze wa ssenkulu nti bamuwe ebibbo n'ensawo na biki na biki. Osanga omusawo ng'awadde omuzzukulu ekibbo kya lubaale, n'ateekako effumu lya lubaale, n'ateekako ensawo ya lubaale, n'amugamba nti eno nsawo ya lubaale, eno nsawo y'amayembe, eno nsawo ya muzimu. Ekyo nno kikyamu. Omuzzukulu ng'atambudde wa ssenkulu kyandibadde kirungi n'aweebwa businziiro. Obusinziiro, omuwa businziiro, kubanga olina okulwana okulabika nga lubaale wajja ne yeeyogerera ebintu bye yakozesanga. Omusawo si ggwe oyina okuteekateeka ebintu ebyo. Emirimu gyaffe bassenkulu ffe kituteesaawo kulambulula bantu bano na kubawabula na kubawa businziiro, batambuzza batya ensonga zaabwe. Omuzzukulu mukolere ekibbo, mwefumu lya lubaale, omuwendeku ya lubaale, yaabwe ey'ennono. Bayinza okuba banywera ku nnyimpi oba nga banywera ku ndeku nnangira. Muwe ensawo emu. Obwo bwe businziiro. Ebisigadde ffe bassenkulu tulwana bulwanyi mpewo zino kuziggyayo zijje zeeyogerera ebyazo. Omuzzukulu aweebwa ate ensawo y'amayembe nga ne lubaale tajjanga kwogera. Omuzzukulu aweebwa ate ensawo y'omuzimu nga ku mutwe gwe tekujjanga musambwa gwonna. Omuzzukulu yandibadde akeberebwa nti ono munankole. Katumuwe ensawo ey'ekinyolo, oba ono muganda katumuwe ensawo ey'olubugo. Emu eba emala, eya lubaale eba emala, n'ekibbo kya lubaale kiba kimala. Bw'oba osobodde n'omuwa n'ebibbo by'abalongo bibiri oba kimu, kubanga n'ekibbo ekimu eky'abalongo kisobola okukola ebibbo 4 ne bituula mu kibbo kimu eby'abalongo. Nti ekibbo kimu kisobola okgendamu ensimbi 8 engezi. Ensimbi 8 ziba zooleka abaana bali abalongo nti ne bwe buli baddi baliwundwa. Ekibbo ekimu kisobola okutuulamu ebibbo 4, kisinziira mu nkola yaakyo nga kibadde kya musingo. Ebyo nno njogera ku bya musingo. Akati omuzzukulu abuuzizza ekibuuzo nandazze, naye mu kulandagga kuno oba olina okufunamu ebyokuyiga, kubanga bwe nandagga njagala kutuuka ku kibuuzo kino nti bw'ozimba ennyumba ogirasiza ku mutwe eki, kubanga omuzimu bagambye gwe gunnannyini lubaale. Kye kibuuzo kye wabuuzizza. Katugende mu ka audio akaddako.